Ebyokwerinda binywezeddwa ku National Theatre ng'omubiri gwa Kato Lubwama gutuusibwa mu kifo kino wegugenda okusula. Gutuuseddwa mu bitiibwa ng'omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko n'owa Busujju Kalwanga be bakulembeddemu. Akukubidde ebivuga n'oluvannyuma ne guyingizibwa munda mu theatre. Ena bayimbi Rebecca Jingo ne Maria Mondagire bayimbi oluyimba byabawandiikira. Bategese okusaba okulembeddwa omusumba Omusomi Bugembe era ng'asabye abantu okudda eri Katonda ayina asaba n'abantu era Kato Lubwama be yakosa bamusonyiwe. Tuwe amaanyi okuyita mu nnaku zino eziddukala. Ayi Katonda omulungi, nekwegayirira kulembera olugendo luno paka lwe tunaamulekera. Nensaba Ayi Katonda mu art in entertainment world yonna otukumye. Christopher Mtivi nga y'omu ku baatandika okuzannya katemba mu ggwanga ajjukiza abantu okukomya okususuuta abafudde. Muli bangi nnyo. Lwaki mutwagala nga tumaze kufa? Mutwagale ku nga tukyali balamu okuma bakyaliwo ne batabani bange nebazukulu bange abakyala. Bwe baba bategese ebintu mugendeeyo oba muyimbi oba muzanyi. Francis Peter Ojede omu ku baddukanya National Theatre asibye ababaka ba Paalamenti okussa etteeka ly'ebiyiye mu nkola okuyamba bannakatemba n'abayimbi okufuna mu bye bayiiya. Supporting always in terms of equipment, in terms of tools. Haja shafse mwogerere alungamiza kubyesa byogerwa era n'asaba boogerera omugenzi okukomya okumukolokota. Nga talina ki mirembe n'agamba ati bansaba ennyumba sikuliba bansaba ki ennyumba naye nkole ki. Mwongere y'enjawulo Pulezidenti w'eggwanga Kabutati wabula Museveni akungubagidde munnakatemba ono nga mwogeddeko ng'omuntu awadde ettaka lya ntama n'asaasira bayimbi banne ssaako ne bannabitone ng'obubaka buno abutisse ssaabaminisita Robinah Nabbanja abadde agenze ku National Theatre okukungubagira wamu n'abakungubazi. Mumanyi ng'omuntu abadde ayogera amazima. Ekitiyo ng'akiyita kitiyo. Ssaabaminisita era agumizza eggwanga ng'embeera ya Pulezidenti Museveni bw'etiraliikiriza. Naye njagala okubakomya nti ali bulungi. Awaddeyo amabugo ku lulwe ga bukadde butaano n'ategeeza nti aga gavumenti essaawa yonna gatuuka. Ye minisita Lunaki yonna Kasolo naye ayogedde ku bayimbi n'abawa amagezi okwegatta basobole okufunamu ebyo gavumenti bye bateekerateekera. Zirimu miliyoni ttaano. Kimanyi maama akukwate fenna tulumiddwa naye ate gwe okosebwa okusinga. Bo abayimbi abeegattira mu Federation nga bakulembeddwamu Eddie Kenzo basonze kuba balemesezza okwegatta ekibaviiriddeko ssente zaabwe okubibwa n'asaba ssaabaminisita okuva ku bayimbi. Abaana b'omugenzi nabo boogedde ku bibadde birooto bya kitaabwe. Legacy ye kugenda mu maaso naddala eggwanga lino okubeera ne one stop center nga bw'olaba America bw'erina Hollywood, Uganda efune film city. Omubaka Nsereko atangaazizza ensonga lwaki omulambo gwa Kato Lubwama tegubikkulwa. It was not his wish, yasibye ebimu ku byo. But our family bagulaba then what? David Tamale ne Abdu Muwonge bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.